Eno ye programu lile dobozi ekulia wa omoyo. Okusaba na okwebaza na okusinza byonna mu bujjuvu musinzi zolio. Mariamu ye yazala mukama waffe Yesu Kristo. N'olwekyo bw'oba okkiririza mu mukama waffe Yesu, ate kiba kirungi ne maama eyamutuleetera n'oba nga omukkiririzaamu. Oli mu programu lya Eddoboozi Bukedde TV amakyagolwaliro olw'essande. Mwebale mwenna abazze okusse okujjako mu kanisa n'abagenzeeko mu masinzizo amalala. Ndi Namwanga Margaret okwanjula programu eno nga n'olwaleero ndi ku St. Mark Kiyanja mu Mpererwe Parish ng'abakyala bakuza olunaku lwa Mothers Union. Neeyungako nkutuuseeko buli kimu nga tulaba maama ate bwe bakuza olunaku lwa mukyala munnaabwe. Awo abakiri yasu yalimu nebajja nebaduka nebadukira esanduko ya mukama nebagireta awo abakiri yasu yalimu nebajja nebadukira esanduko ya mukama nebagireta mu nyumba ya Abinadabu ku lusozi nebatukuza Eliyazari mutabani we okukumanga esanduko ya mukama. Awo lwatuuka okuva ku lunaku esanduko yabeera Kiriyasuyalimu ne wabaawo ekiseera kinene kubanga yali emyaka 2 n'ennyumba ya Isirayiri yonna ne banoonya mukama nga banakuwala. Awo Samweri n'agamba ennyumba ya mukama yonna nti, obanga mukomawe mukama n'omutima gwamwe gwonna, kale mujjeewo bakatonda abagenyi ne basutalosi bave mumwe mutekeretekere mukama emitima gyammwe mumuweereze yekka, naye alibalokola mu mukono gw'Abafirisuuti. Awo abaana ba Isirayiri ne balyoka bajjayo Babaali ne basutalosi ne baweereza mukama yekka. Awo Samweri n'ayogera nti, mukunganye Isirayiri yenna bajje e Mizupa, naye ndibasabira eri mukama. Ne bakunganira e Mizupa ne basena amazzi ne bagafuka amaaso ga mukama ne basiba amaaso ga mukama ne basiba kunaku olwo ne boogerera eyo nti, twasobya ku mukama. Samweri n'alamulira abaana ba Isirayiri e Mizupa. Awo Abafirisuuti bwe baawulira nga abaana ba Isirayiri bakuŋŋaanidde e Mizupa, abaami b'Abafirisuuti ne batabala Isirayiri.
n'abaana ba Isirayiri bwe bakiwulira ne batya Abafirisuuti. Abaana ba Isirayiri ne bagamba Samweri nti, tuleka kukaabira Mukama Katonda waffe ku lwaffe atukolere atulokole mu mukono gw'Abafirisuuti. Awo Samweri n'addira omwana gw'endiga obuyonka n'akuwaayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ekiramba eri Mukama. Samweri n'akaabira Mukama ku lwa Isirayiri, Mukama n'addamu. Awo Samweri ng'awaayo ekiweebwayo ekyokebwa, Abafirisuuti ne basembera okulwana ne Isirayiri, naye Mukama n'agatuka okuwatuka okunene. Ku lunaku olwo ku Bafirisuuti n'abakeŋŋentereza ne bamegebwa wansi mu maaso ga Isirayiri. Abasajja ba Isirayiri ne bava mu Mizupa ne bagoberera Abafirisuuti ne babatta okutuusa lwe batuuka ku Besukali. Awo Samweri n'addira ejjinja n'alisimba wakati w'e Mizupa ne Seni, n'alituma erinnya lyalyo Ebenezeri, ng'ayogera nti, okutuusa kaakano Mukama atuleete kitundu kyaffe kikomya. Era ku lunaku olwo entaana yali ekuumibwa.
ngekumi wakutidibili nga waliye abata mkama wafe bali bagamba mtima inzo kujaba mbemu mamutwale bagameti ya zuki na niyo wira wosomira dala olaba nga nemusi ya kulaji ya ja na banoleba kweri netia gasi wawe ne mundu zawe mkama wafe na kulaji na zuki lewe mwalo kuzukira ya soka kula mitira wachi bachara na jamu mangu dale lorecho unakumuru wa bachara basaji javanda tuliba titizi kamusoko yogula elase nika yomu chara wetgeno la vye chukulie kwe kakati jonguri fenga tuwe se abachara ni bagina lorecho unakumuru wa bachara mwe kama yeba ziwe nyo kubanga mtukulembedde bulungi n'amakaga ffe mugakumbye obulungi mwebale nnyo mwebale dda naye okubadde ffe tubateekamu ensimbi netubateekamu mulyoke mukole ebyammwe nnyo bulungi okusinga ffe naye mukama yebale wange naffe mutuwanaye newetubeewolako sente tuziza mangu ngamugambye byonna byaffe kubanga ebibyo byebiki ebyange n'ebyange byebibyo n'olwekyo ebigambo ebyo byonna byonna mukama atubeere mukama yeebazibwe nnyo naye mwebale kuteekateeka mukama abeere nabo. Gwange akyali ku Bukedde TV okyali mu program Ulira Eddoboozi era nga nkugamba nti tukyali wano mu kanisa ya St. Mark Kiyanja wabula nga sinabakwerabira kujjukiza omulamwa gw'omwaka guno ogugamba nti n'okutuusa kati mukama akyatubedde mukama akyabedde abakyala naddala bano abakuziza olunaku lwa Mothers Union tovaawo tukyagenda mu maaso n'okusinza wabula katuwomulemu.